Abalangira n'abampejja bassebo ne bassebo bazzukulu ba Bassekabaka mbalamusizza. Abazaana bamaama bannamasole abatuleeta ku nsi nammwe tubalamusizza. Abakyali ku nsi nammwe abaagenda gye tulibasanga mwenna tubalamusizza, tubawa ekitiibwa mu buli mbeera. Bassebo bajjajjaffe mwenna abakulu b'ebika bya Buganda, abakulu b'obusolya, Masiga, Ennyiriri, Empya n'Ennyumba, mwenna abataka ba Buganda tubaanirizza. Abaagenda gye tutatuukanga, gye tulibasanga, nammwe abaabaddira mu bigere tubeebaza okuzimba Buganda, n'abo abataka mwenna abakyagumidde ku mpisa zaffe, ennono zaffe, tubeenyumirizaamu nnyo. Akatambi kange kano akaleero kale omulamwa guli ku kigambo oba ku lugero lw'Abaganda olugamba nti empulukutu z'omusota zigenda na muggo. Empulukutu z'omusota y'embeera eriwo kati mu Buganda, kubanga abantu bwe bakugaa nti munnaffe tukukooye, omuntu omutegeevu todda mu kubagamba na kubategeeza bw'oli wa bbeeyi ng'ate wajja oli kasaatippa nga tukulaba mu Buganda. Ebibbo ebiwooma biwoomera oyo abibbye, naye b'obibbyeko basigala banakuwavu era oluusi beekyawa, bafuna obukyayi gy'oli, abalala bakukolako obukambwe, oluusi bakuwalana, olundi bakukyawa. Ombejja endagire tajuuba. Abaganda nga twogera nga twenyumiriza mu Buganda nga mugamba bwe mwesiimye, naye nze ŋŋamba nti Abaganda tuswadde nnyo. Wali we mukyayimba twesiimye nnyo, nsaba mweyazike ekigambo tuswadde nnyo, nga muyimba muyiiyaayo oluyimba olwammwe oluga nti Abaganda tuswadde nnyo eri Buganda nnyaffe, eri abo abaatusookawo, eri abo abaalwana mu ntalo. Ffe tuswadde nnyo kuba nti Buganda tugitunda, tugiragajjalidde, tumala gagireka egende etyo. Njagala omuntu muyiiyeeyo omusajja wa Kabaka atuyiiyizeeyo, oba mukyala wa Kabaka atuyiiyizeeyo oluyimba olugamba abantu b'e Mengo bano bwe batuswazizza ennyo ffe. Okutuusa Ssaabasajja ng'akomyewo mu Buganda tewali kituyimbisa, twesiimye nnyo. Kitwesiimye mu kiseera kino nze kimbuze olw'ensonga bbiri. Muyinza mutya okuleka buli kalombolombo na tteeka lya bajjajjaffe lye baateekawo nga bazimba obwakabaka bwaffe, ne mulireka omusajja omunnalwanda Charles Peter Mayiga Kyakulaganda gwe baasonse ku obusonsesa awantu ne bamugamba nti gamba nti weddira kino, gwe bakyatondeka obutondese mu kika kya Buganda, ayinza atya okusaanyaawo buli kyabaganda n'atuuka n'okutta omutaka omulamba omwaka guno ng'amutta mu kika eky'obukambwe eky'obutujju, era ne muba nga mumusigadde mumulese awo. Tuswadde nnyo ffe Abaganda okubanga tetusobola kugoba musajja ono Mmengo. Ekyo kituswazizza nnyo mu nsi yonna. Ababadde batuwa ebitiibwa batunuulidde kintu kino, abakyatuwa ekitiibwa batunuulidde lwaki omusajja ono mumulekaawo nga yawaŋŋangusa Ssaabasajja Kabaka n'amutwala mu malungu mu bibira. Lwaki omusajja yawaŋŋangusa Kabaka mu lwatu mumuleka kubeera awo? Ekyo kya buswavu nnyo, kya nsonyi eri Abaganda. Ate nina abalangira bano abato be ŋŋamba, abalangira abato baakutteko
n'abawa obusente n'atandika okubagamba nti abakoledde TV batandika okuvuma buli muntu balumbe naffe ffe basenga baabwe bakadde baabwe batulumbe kuba byetwogera tebabyagala tebabifunamu nsimbi mayiga zaabawa. Abalangira mmwe mbasaasidde ate mwe muswalulukuse muswadde ne muswaluka muswaluse. Tewali kye mugenda kwogera nga mwana Mayiga, mwana Agnes Nabalamba, mwana Sara Kagere, mwana David Wasajja kigenda kubaamu makulu. Nze nasirika ebbanga lyonna ne njogeredde emyaka gigenda mu 5 nga soogeranga ku mukyala Sara Kagere. Soogeranga ku Sara Kagere. Lwaki saamwogerako? Ekyaŋŋana omwogerako nali nkyamuwaamu akatiibwa. Kyamuwaamu akatiibwa. Naye bwe bakutte Ssaabasajja Kabaka nenzijukira ebintu byonna Sara Kagere bye wakola. Nzijukira okukulaba mu maaso go nga muvaamu ebigambo muzibwazalampanga ng'ogamba basenga abaffe nti obwakabaka buno obugenda okubaawo bwamwannyinaffe obwamwannyinammwe bwakoma ng'ogamba obwa Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa Walugembe mwannyina gwe batta. Kakati buno obwakabaka bwaffe ffe tulina okwogera mwe mwewummuzeeko ng'ogamba basenga abaffe ebigambo bino nga bakugambye nti Nabaloga tateekwa kubeera lubuga wa Buganda, nga bakugambye okuleeta obukakafu. Lwaki toyagala Mumbejja gwe baali bateeseteese kubeera lubuga wa Buganda? Waddamu Sara Kagere gati mmwe muli baana ba Kabaka temusobola kufukaamirira wa Mulangira n'osembyayo ekigambo ekyagamba nti nno obwalubuga buliko ettaka tetusobola kuleka mwana Mulangira kulitwala. Okumanya muli bakazi babi. Tewatunula muntu mbweza Ssekabaka Dawudi walala wonna ng'eno abambejja bakoze emikolo ku mubejja omutuufu agenda okubeera lubuga wa Buganda. N'otwala eyasuze mu loogi n'omutwala okukola emikolo ne Ssaabasajja Kabaka Muteesa. Kagere n'Sara Kagere gwaleeta ebisiraani byonna Nandawula ku bwakabaka bwa Buganda ng'oteekako omukazi oyo Agnes Nabalamba. Kyova olaba nti ensimbu zaamukuba butereevu ne zimugoba ku kigu ky'obwakabaka bwa Buganda. Kyova olaba nti Ssaabasajja Kabaka Mutebi okuva lwe yalinnya ku Namulondo emyaka egyaddako mubonyaabonyezza Buganda kusenga abaffe bonna bannyina ne mubatta obubi. Kyova olaba nti tubalinako obusungu. Obusungu tubufunye nga muganya okukomya obujja ne fitina gye mulina ku lulyo olulangira. Ekirala Nabaloga ne Sara Kagere mwe mwasooka okugoba omwana wa Ssekabaka Muteesa ng'aseeredde mu myaka gy'ekyenda nga gyakatandika nga Ssaabasajja Kabaka yakagenda ku Namulondo ne mugoba muganda we Omulangira Mwanga Daniel ne mumugoba n'ateterekebwa mu masiro ne mutatunula ku baana be wadde okuggyayo omu bw'ati mu mubudeebude ng'ate mumanyi bulungi nti Omulangira Mwanga n'alinnya Mpologoma ye yamukuza. Mwasalawo kunyagulula bya bugagga bya Nnaalinnya Mpologoma. Bakazi mwe okumanya muli babi nnyo abaana ba Ssekabaka Muteesa abalala era mubabuzizzaako obuweerero. Obubi bwammwe tebukyali mu kisenge tetukyalina tuyinza kubasiriikirira. Abaana ba Daniel Mwanga omwana wa Ssekabaka Muteesa Walugembe tewali kummwe amanyi mwana n'ogu gy'ali.
omwana omu abadde wali namayawojjolo ng'ayokya nnyama n'atunda n'afuna ekyokulya ng'atunda nnyama abalala gye bayokyezza kuba mwagoba kitaabwe ng'aseeredde ne mutaweerera baana abo muli bakazi babi nnyo Agnes Kagere ne Sarah Nabaloga no Agnes munsonyiwe Agnes Nabalamba Nabaloga ne Sarah Kagere muli bakazi babi nnyo mutabudde oluli olulangira lwonna mwe mutuusizza wano Buganda mwe mukoze ebikolobero bisembayo ku Buganda ne mugoba abalangira ne batazikibwa mu masiro g'abajjajja baabwe ne mugoba abaana b'abalangira bazzukulu ba Muteesa abalangira abakanabba ne mubagobera ebweru ne mutuusa okutereka omulangira ne mutereka emyezi 10 ng'ali mu ggwanika amuganye nti tajja kuterekebwa wantu wonna ku ttaka lya Buganda ez'empisa tezaali mu Baganda. Abaganda nina bye mbagamba amasiro ago ge mulaba galiko ebibanja galiko emitendera waliwo we batereka abazaana waliwo we batereka bannaava ne basaava bwe baba baagadde bannaava ne basaava okuterekebwa mu masiro waliwo we batereka abantu bonna abawulize baaba Ssekabaka abantu abawulize abaweereza obulungi obwakabaka naye Obuganda bano babusse babutuga Obuganda bwerwanako ne buyimusa omutwe ne babukuba enkonyogo ku mutwe kakati baleese bano abaana batandika okujejembera ku bantu nga tebalina kye bamanyi olwaleero ne kindeese njagala kunnyonnyola Baganda kiki ekikolebwa Ssenga Lubuga wa Kabaka abadde tasaanidde oba Ssenga Lubuga wa Kabaka eyagobwa nga yagobobwa bali mu myoyo abagoba Nabaloga bajjajjaffe nga bategeeza ensi yonna nti oyo si muzzukulu waffe tasaanidde awo teri Lubuga mu Buganda bukyanga etondebwawo teri Lubuga yali akubiddwa nsimbu nga bamuteekako oba olunaku lwennyini Ssaabasajja Kabaka lwateekeddwa ku Namulondo ekyo kyalaga obubi obujja mu maaso awo obubi buno bwe tulimu kati baabutulalikira mu 1993 omwezi gwa Julaayi naye nga byava ku ki ku mukazi oyo Agnes Nabaloga Nabalamba omwana wa Lusimbi Mpanga ne Mutundu ne Sarah Kagere yamuleeta n'amukukutirizaawo kubanga mwana wa nnyina oba nsobole oba sinsobole kasita kintu nze nja kukisigaza kijja kubeera kyaffe. Ekirala nabagambye nti Obwakabaka bwa Buganda butambulira mu myoyo ku buzaale ku butonde ku nnono ku bulombolombo. Kiki kyentegeeza mu kino nti senga oba nga toli muzaale waawo ne bakuteekawo emyoyo gijja kukugobawo era gijja kukulwanyisa okutuusa lwe lijjikuwangula. Nabaloga agudde ensimbu okuva mu mwaka gwa 1993 okutuuka kati mu mutwe mulimu kati alinamu nabwomu obumubuulira nti tova wakojja kugwa ensimbu n'atavaawo. Kitalo nnyo kitalo ddala kyewatuusa ku Buganda watuleetera obuzibu Kagere watuleetera obuzibu mwe mwakyamya Obwakabaka mwe mwakyamya ennono. Omukazi atalina muloga talina mukolo gwonna gwe bamukozeeko ayinza etya okujja okutuula mu bigere by'abajjajja baffe n'awaŋŋama muli. Kiki kyebakola okufulumya Lubuga? Lubuga talina mukolo nnyo gumukolebwako nga bamufulumya kubanga si Lubuga oyo si Lubuga. Era bwe bajjawo Lubuga
tekikyusa kabaka, tekikyusa buyinza bwa kabaka, tekikyusa busumikiro bwa kabaka. Nedda, tekirina kyekikyusa. Kabaka wa Buganda asumikibwa omulundi gumu. Ssekabaka Kiggala yava ku bwakabaka nga yasumikirwa e Naggalabi, n'abuvaako ne kuddako mutabani we, n'abuvaako ne bukuumibwako ne bukuumibwako mukulu we Lutimba Namumwa. Kubanga kabaka bw'afuna obukusefu mu luli olulangira, obwakabaka budda wa Lutimba. Era Lutimba ye mulangira tali mu nsirukwe, ate talyangako mu nsirukwe. Ate teri mulangira alya bwakabaka n'alya bwakabaka nga Lutimba Namumwa tamukubyeko nkinga. Taliyo mu bwakabaka bwa Buganda. Ne Ssaabasajja Muwenda Mutebi okitayo w'oyo oba jjajja w'oyo yakimukola mwaka gwa 71. N'olwekyo mulekenga kulowooza nti bino ebintu bibaddewo tetubimanyi, oli n'ovaayo n'otandika okugamba kakati omulangira bwe bamulonda n'alaga wano n'alaga wali n'akola bw'ati. Teri mu kabaka wa Buganda okuva ku Ssekabaka Ttembo mu luse luno olw'Abalasangeye, teri yali alidde bwakabaka nga Lutimba Namumwa tamukubye enkinga. Eŋŋoma enkulu mu mujaguzo, eŋŋoma ey'omusanvu n'ey'omwenda, emu kati mugiyita Ttimba, eŋŋoma ya Ssekabaka Kimera, endala ne mugiyita Nattimba. Be balongo abakulu mu Buganda. Lutimba ne Nattimba abaana ba Ssekabaka Ttembo baafuna obusika ku jjajjaabwe. Nattimba ye Byanjero owookubiri ne Lutimba ye Mulemera Omutikkiza Nkumbi, ye musika wa Lutimba Namumwa ye musika wa Kalemeera Omutikkiza Nkumbi. Kyekimuwa obuyinza mu bwakabaka bwa Buganda ng'omulangira omukulu ali mu kifundikwa alamula emyoyo. Edda teri yakakasanga mulangira mu Buganda nga Lutimba alina obbalondoola. Era kyova olaba nti buli mbuga oba buli kibuga kya Kabaka Lutimba Namumwa abeerako n'ekibanja. Sijja kwongerayo nnyo naye nina okukakaatiriza Abaganda. Mpulukutu z'amayega mpulukutu za Musota ze mpulukutu z'amayega zirina kgenda Namiggo. Mayiga alina kuggyibwa lwa mpaka e Mengo. Bwe baba bano baagala tukole byonna byonna ng'ebyabadde mu nsi endala, Museveni lemeza Mayiga e Mengo. Kubanga Abaganda tebagenda kusirika. Abaganda baawalana Obote okuva mu 69 okutuuka mu 71. Abaalimu ku magezi bwe baalaba nti ensi tetusobola gyongera kugenda bweti ng'eri bweti, abaali bagyeyagaliramu ne batandika ojjaamuka nga bagenda. Lwaki? Lwakuleetera bantu kwekyawa. Museveni otuleetedde okwekyawa ng'oddira omusajja wo Mayiga n'omulemeza Emmengo ng'abantu baakutegeera nti gwe walonda Mayiga n'omuteeka Emmengo ku mpaka. Era ng'abantu balaba nti mmwe kennyini muyambye Mayiga okukola effujjo lyonna ku bwakabaka bwa Buganda n'okwagala okutwala olubiri lwa Ssekabaka Mwanga. Kiki ekiwaŋŋangusa Ssaabasajja Kabaka Abaganda nkibaddiramu? Kabaka akutandika kulwanyisa Buganda Land Board, kuyimiriza kutunda kwetunda.
ebimu ku bifo ebigenda okusaanawo kati nga kabaka ali mu bwaŋŋanguse byonna bye byaleetera kabaka okumuwaŋŋangusa. Baateekateeka nti Ssaabasajja Kabaka ng'ali mu bwaŋŋanguse olubiri lw'Emmengo lutwalibwe lutandike okuzimbibwamu ebyobusuubuzi ne airstrip. Ebyo by'ebintu ebimu ebireetedde Ssaabasajja Kabaka okuwaŋŋangusibwa, ate tetumanyi nti mu buwaŋŋanguse anaabeerayo bbanga ki, kubanga bano baatugamba nti baasasula kakadde ka $, akuumirweyo omwaka mulamba. Abampuliriza nsaba mukimanye nti mu bino ebintu bye mbagamba temuli kya bulimba n'eki. Era nze okufulumya ebigambo bino ebisinga mala kwetegereza, mala kubitunuulira era ne mbyetegereza ne mbyekenneenya. Ekisembayo, Abaganda yonna gye muli, buli omu ne bw'ateekako kasubi ku lutalo luno lwe tulimu olw'okutaasa obwakabaka bwa Buganda, olw'okutaasa Namulondo ya Buganda, olw'okutaasa obulombolombo n'empisa zaffe ez'Abaganda. Buli omu teekako ettaffaali naye ng'otandikira mu nnyumba yo. Yigiriza omwana wo olulimi Oluganda, munyumize engero z'abajjajjaabe. Mwagazise ensi ye wadde ng'eri mu katyabaga. Mutegeeze nti ate mmwe mulibeerera mu nsi ejja kuba nnungi nnyo kasita munaakwata olulimi lwammwe ne mutalusuula muguluka. Teri agenda kuyigiriza mwana w'Oluganda ng'omaze omutuusa gye batatwagala, olulimi gye batalwagala. Abaana bammwe mbayigirize Oluganda nga mutandikira mu mayumba gammwe. Omuntu bw'aviibwako olulimi taba na ggwanga. Omuntu bw'ayimirira naga nti nze ndi Muganda nga tasobola na kwogera Luganda, naawe kennyini gwakigambye omwewuunya. Kakati obutayagala bantu bano kugenda mu maaso bwe bati ddala nga baba Abaganda naye nga tebamanyi olulimi lwabwe, kitegeeza nti abo babuze. Omuzadde yenna ali e Bulaaya, ali mu Amerika, asaasaanidde ensi yonna kuba Abaganda be basinga okubeera ebweru w'ensi yaabwe. Muyigirize abaana bammwe olulimi lwabwe. Wano tulabye Abapalasitayini, Abawalabu, abaana baabwe bamanya olulimi lwabwe wadde nga tebaabazaalirayo. Kyova olaba baagala nnyo okgendayo kubanga bamanyi bategeera abantu bali gye balaga bye boogera. Togamba nti abaana bali Luyiga, abaana mune bwe mugamba mu Luganda nazira mu Luzungu. Kinyiikireko, kikakateko, ojja kulaba omwana we atandise okwogera olulimi lwo. Nsaba buli alina obuyinza obutono ennyo mu maka ge, mu lulyo lwe, mu kika kye, mu nnyumba ye, ategeeze abantu nti Kabaka wa Buganda yawambibwa kubanga olunaku lw'eggulo nasobodde okufuna obukakafu ti Ssaabasajja teyalinaako kikyamu kyonna ng'ava mu nsi ya Switzerland, ng'ava mu nsi ya Germany, wadde lwe yali mu nsi ya Bungereza ng'agenda okwolekera okudda e Buganda. Ssaabasajja teyamanyaako n'akatono bwe kati nti agenda kutuukira kugenda Namibia. Nga bwe baga nti obikolera mu kizikiza ne bivaayo misana. Douglas Mukiibi, tuba tugambye nti gwe Douglas Mukiibi, gwe wali n'omuntu eyakuba Kabaka eddagala ku nnyonyi. Okutuuka okwesanga
ng'ali mu nsi ya Namibia nga tewali kyamanyi ku nsi. Douglas Mukiibi, lwaki wakola mwannyinaffe ekikolwa bwe kityo? Douglas Mukiibi, ebyama byammwe ebimu waliwo abimanyi atandise okubisomola. Douglas Mukiibi, lwaki wakyusanga eddagala lya Kabaka lye bamuwadde ne muteekamu eddagala eddala Mayiga lyakuwadde? Douglas Mukiibi, Obuganda obubanja ki bukusasule? Agnes Nabalamba, tolowooza nti ojja kuteekawo Wassajja ku Bwakabaka bwa Buganda oba ojja kukola ggwe ky'oyagala? Tekijja kusoboka. Ekyo tekigenda kusoboka. Agnes Nabalamba Nabaloga, fuluma bulungi obwa Lubuga, fuluma obwa Lubuga, kubanga ebijja gy'oli temuli kirungi n'ekimu. Charles Peter Mayiga, amayumba g'oguze Bungereza ne mu Amerika, ebintu byaffe ffe Abaganda tujja kubyeddiza. Ebintu ebyo tujja kubyeddiza. David Wassajja, situmanyi mulimu gw'okoze kugula amayumba g'oguze Bungereza na mu Amerika. Ebyo ebintu byaffe tujja byeddiza. Bano abantu mubatunuulira balowooza nti tuli basiru. Tubeetoolodde. Mutunda ettaka lya Buganda ne musenda embiri z'abajjajjaffe ne mubba empanga z'abassekabaka ba Buganda ne muzikwata ne muzifunamu ensimbi. Naye ebyo byonna mukottokedde mu gaalumonde. Ebintu bya Buganda tujja kubyeddiza. Ebya Buganda tebijja kugenda togge. Kyensembyayo kubagamba Abaganda nti mukozese ettaka okusinga okukwata ettaka okulitunda. Ettaka lya Buganda bajjajjaffe baalirekawo nga liriko amateeka ti ttaka lya Buganda ly'abaana ba Buganda, likozesebwa Abaganda. Ne mutunda olubiri lwa Ssekabaka Mawande Serinnya ne muguzaawo Abadinka. Omuganda alimu ensi, alimu omwoyo, alimu okutegeera, alimu okumanya n'okwagala ensi Buganda. Oyinza otya okutunda ettaka n'oliguza Omusudaani? N'ogoba muganda munno n'alira ku ttale, n'ogobawo omulangira muzzukulu wa Ssekabaka oyo n'omugobawo n'oguza Omusudaani Omudinka ettaka. Mugamba nti ebikolimo by'enkoko tebitta kamunye, niye baaba bigitta. Kamunye ziri buli wamu, n'enkoko zikolima, era Katonda atuuka ekiseera kamunye n'azitta. Kamunye gyakoma okulya obwana bw'enkoko, ate kamunye gyakoma okufiirwa abaana be, baaliisa obwana bw'enkoko. Ezo ngero zaagerwa jjajjange Mwanga nti empungu terya biri ejja kudda endabe. Era yatuulanga ku lusozi Salaama Munyonyo, empungu ye n'agiyita n'ejja n'emulaba n'emulabula n'emubuulira. Nze njagala mbabuulire Abaganda nti mulina amaanyi, mulina emmundu, mulina ebyobugagga, mulina obuyinza. Njagala omusajja omu nga Mayiga oyimirire wali oyite empungu nga Katikkiro Kisiri Kikadde, omusajja Walusimbi ow'Effumbe bwe yayitanga empungu n'ejja eyogera naye. Egyo myaka gya Ssekabaka ku ngubu. Yajjanga wali eggaba Walusimbi Kisiri Kikadde, n'atuula ku kizinga Namalusu, n'ayita empungu ne zijja ne zinyumya naye. N'avaawo
nga buli gwatunulako ne bwaba mulwadde ng'agenda kufaawo na buwonyi. Njagala otulaga obuyinza obwo. Njagala ondaga obuyinza. Mwanga wano myaka teginawera na 2 yetulangawo ku lusozi Salaama ku mayinja ago ag'emunyonyo nayita empungu ne zijja ne zinyumya naye. Ne mulyoka mutugamba oyo sitaani. Nze njagala wabeewo omu bw'ati omufaaza ayimirire Lubaga ayite empungu waggulu awo azige nti mujje wano. Era sitaani era biki ne muddira ensi yaffe yali entukuvu amakula. Abazungu bajja mu Buganda tebasangamu bwenzi. Tebasangamu basajja bakwata bakazi kubanga omusajja bwe yakwatanga omukazi ng'afuuka matumpaggwa nga bamusalako amatu. Ye musale w'amatu gwe bayita matumpaggwa. Ng'era empisa zonna za buntu bulamu. Olina okugenda n'oyogereza muwala wa gundi n'omuwasa n'omuleeta n'afumba. N'azaala abaana. Ensi teyalimu bwenzi, teyalimu bubbi, teyalimu bukumpanya, teyalimu butemu. Mwonoonye ensi yaffe n'ebitono ennyo bye tujjukira ku bajjajja baffe ku ttaka lyonna lye mututte. Lwaki ettaka lino ery'Amasiro temulireka ne mulyesonyiwa ne mugaa nti amasiro g'abasajja bano abaakuuma Buganda yaffe katugaleke? Ate nga baba bajjulula mu busiro bw'Entebbe obusiro ne bakwata ne babujja mu Wakiso. Naawo nawo mubalumbyewo bwe mulabye nti mwagala nnyo ettaka Mayiga n'ateekawo ababba obuwanga bwa Bassekabaka abalangira be yajja eyo n'aleeta n'ayiwa eno. Bannange Abaganda mbabuulira buli Muganda waali weebake bugazi buuza ssenga w'omutima gwo weebuuze kiki kye nnyinza okugatta ku ttaffaali oba ku kintu kyonna ekitaasa Obuganda. Abali mu mawanga g'ebweru mwekolemu omulimu kubanga nze saagala kukola mulimu ogwo. Mwekolemu omulimu naddala abakyala abakulu abali mu myaka emyewole abalina abazzukuzza. Mwekolemu omulimu abakyala abakulu muggulewo akawunti mutandike okukuŋŋaanya ensimbi ezigezaako okusibaga ebifo bino eby'ennono, ebifo nga Nakabugo bye baasenzeewo, ebifo nga Bukeerere awaava Abalangira, ebifo awalebeeranga ekkomera ly'Abalangira. Ebifo ebyo twagala tubikuume abaana baffe ne bazzukulu b'abazzukulu baffe balabeko abantu abaasookawo wa we baabeera, wa we baawangaalira n'ennyimba ze tuyimba oba ze tubayigiriza bamanye zaatandikira wa. Mwekolemu omulimu ebintu bino mubiteekeko envumbo. Mwekolemu akawunti ng'ekola ku ebyo. Mwetondemu ekibiina nga kinunula oba okuuma ebyafaayo bya Buganda. Ensi engunjufu bwe zityo bwe zikola. Mwebale nnyo okumpuliriza. Nandazze nnyo ne nandagira ddala. Nsembayo okutumira Omulangira Bemba. Omulangira Bemba ssebo nkutumidde ebimu ku biwandiiko bye wakola n'okunoonyereza kwe wakola ng'okyayogera bulungi ne Ssaabasajja ng'otuukiriza emirimu gy'Obwakabaka bwa Buganda. Emirimu egyo gye gimu ku gigenda okutaasa Obuganda mu kiseera kino. Weebale nnyo, weebalire ddala. Mukama akutuwangaalize. Ombejja endagire tajuuba, muzzukulu wa Bassekabaka bonna ab'Obuganda abasukka mu 100. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.